Jebuvuddeko otawala balukawo mu ggwanga lya South Sudan ng'abantu abatali bannansi eno omuli ne banna Uganda babayo mu ngeri ezitali zimu kigambibwa nti n'ebitebe by'amawanga agatali gamu mu kibuga ekikulu Khartoum byakubwa ne byonoonebwa kati amawanga agawerera ddala 18 gazizzaayo ebitebe byago mu ggwanga lino wabula mu kitundu ekimanyiddwa nga Port Sudan nga ne Uganda esazeewo okuzzaayo ekyayo eti yaffe yasazeewo okubeera nti eggulawo ofiisi ejjo kukiikirira eggwanga lyaffe mu kitundu kya Port Sudan kubanga olutalo okuva lwe lwatandika embassy zonna zaggalwawo mu Khartoum naye kati ng'amawanga 18 gabadde gaguddewo offices embassy nga baguddewo mu Port Sudan. Mbaka wa Uganda Sudan, Dr. Rashid Yahya Semudu Agamanti, kino kya kwongera enkolagana wakati wa Uganda ne Sudan mu byobusuubuzi wamu n'okuyamba banna Uganda ababadde bakyawangamiddeyo. Aliyo baafuna obuzibu nga tetubadde tetubamanyi n'abakyaliyo betumanyi betugezaako okuyamba abatonotono abakyaliyo n'okugenda mu maaso n'enkolagana ebaddewo mu byokusuubulagana wakati wa Uganda ne Sudan nti badde basinga okutwala emmwanyi za Uganda ate nga zibadde zituukira mu kitundu ekyo kya Port Sudan. Twagala omulimu ogwo okugenda mu maaso guleme kuyimirira era emmwanyi za Uganda zibeere nga zigenda mu bitundu bya Port Sudan. Mu bufu bwe bumu, ssettendekero wa Islamic University mu Uganda ne ssettendekero wa International University of Africa batadde omukono ku ndagaano okusobozesa abayizi abakosebwa olutalo n'emisomo gyabwe. Enteekateeka eno eriwo esayiningibwa olwaleero ejja kuyamba abaana abava mu mawanga amalala kujja okusomera mu oba bulaki ebeguddwawo wano oba mu nteekateeka eno egenda mu maaso ne IUIU abaana bajja kubanga mu mawanga amalala bajje basomere wano ne bannayuganda bajja kubeera nti nno bakiganyirwamu nnyo. Nyamba abaana abo bannayuganda n'abatali bannayuganda okujja okumaliriza emisomo gyabwe mu nteeka gye tutaddewo mu ndagaano eno gye tusayinyiza olwaleero. Akuya ssettendekero wa IUIU Professor Ismail Simbwa gy'agenda ategeezezza ng'okusooka we bagenda okutunuulira abaali bagenda okumaliriza emisomo gyabwe. Tugenda okukonsultatingayo ku baana bana abadde banaatera okumaliriza abali mu final years tujja okusookerako okuteekako focus then n'abalala tujja kubakkiriza okujja okumaliriza.